era nabo tuberenga tubatwalira check ya milioni nga 15 tubagambe somero muliddabirize somero mulikole embao muzizemu abana basome insha Allah ku Kemishego senior secondary school tuberenga tuyambagana rwalero tugenda ngera botambula tusoma ku musomo gwa fe gobaita ogobulya zamanya ogwa dhulum obulya zamanya Allah yagamba adh-dhulmu dhulmatu yawm al-qiyamah omu obulya zamanya kigenda kubera kizikiza kuluna kulwe nkomerero nabbi nagamba ya ibadi hadith al-qudus bigambo bya Allah biita mu hadith na Allah agamba ya ibadi baddu bange mwe Allah mwe bagamba inni haramtu adh-dhulma ala nafsi ze Allah nazizo obulya zamanya kunze Allah nagamba waja'altuhu bainakum muharram nembufula nambwe jemuli ngatebwa buli haramu obulya zamanya buli haramu eri buli andaba nabbi sallallahu alayhi wa sallam agamba ati Allah tugamba fala tadhalamu temulya zamanya nga abayo obulya zamanya obulya zamanya bubi nyo Allah agamba wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun tebaroza anti katonda Yesu lideyo gwa nagamba eri abali azamanya nedda innama yuakhiruhum Allah agambye mazima ddala mbatereka abaki abali azamanya di liyaumin kulunaku taskhasu fihi al-abiswar amaso lugagenda okubeeranga gabakanuka abaye temuroza anti Allah mugayavu eri abali azamanya wallahi si mugayavu temuroza anti Allah taraba eri abakora obuli azamanya eri bannaabwe eri abakora obuli azamanya eri abaana abato eri abakora obuli azamanya eri abakadde eri abakora obuli azamanya eri bakama baabwe eri abakora obuli azamanya eri abakozi baabwe temuroza anti Allah mugayavu amma ya'malu adh-dhalimun eri aba byebakora abali azamanya innama yuakhiruhum Allah agambye mbatereka liyaumin kulunaku tashkhasu fihi al-abiswar amaso lugagenda okubeeranga gabakanuka ngabali madiro gaabwe ngabuligo wali azamanya kaseera ako ye munene ngate gwe yabanga omunene ngatokyali munene wabulanga obuli azamanya muddu we yakola ngate bwe bumukabya amaziga bane mbeewa z'okubeera abali azamanya mbebaza okubeera abali azamanya Allah agamba wala yuakhidhu Allahu nnasa bidhulmihim senga abantu yali aba disipulini nga abajjulula bidhulmihim olw'obuli azamanya bwabwe nga Allah bw'asinziirako n'agamba bano kambajjulule olw'obuli azamanya maataraka alaiha Allah agamba eno ensi teyali gireseeko muntu yenna eno ensi teyali baddeko muntu yenna lwaki abantu bali azamanya nnyo abantu bali azamanya nnyo era olwaleero mukkirize tugenda kulaba ku miteeko gy'obuli azamanya aksamu dhulm emiteeko gy'obuli azamanya eri abaana adamu omuteeko ogusooka olwogwe bayita adhulmu baina alabdi wa rabbahu dhulmu baina abdi wa rabbahu obuli azamanya obuli wakati w'omuntu n'eyamutonda omuntu ng'akola obuli azamanya ku yamutonda mu mbeera ki Allah n'akutonda n'akukuza n'akwambaza n'akuliisa gy'akujje ng'era bw'atugamba wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum katonda yabajja mu mbuto z'abannyammwe la ta'lamuna shay'an
ngato ina chomanyi. Allah ya kuja mumbuto zaba nyamwe. Ya tuja mumbuto zaba nyafe. La ta'alamuna shay'an. Ngomundu to ina chomanyi munsi ya Allah. Tuwa jangari tu ina chetumanyi. Tuwa jachi watu kiranga. Teri atumanyi, tatu ina atumanyi, shekhi tuliwe tutu. La ta'alamuna shay'an. Gato ina chomanyi. Waja'ala lakumu sama. Allah na kusaka matu. Wal abiswari na maso. Wal afida na omutima. Rwachebi abikora. Weba se. Olimekola buri asamanya. Abantu banji. Na wafura wa muzibe. Gwena kuwa maso. Rwachachikora. Weba se. Abantu banji na abamu amagezi bararu. Gwena kuwa bongo bwa ule chirunji nechibi. Rwacha chikora webazi. Wallahu akhirajakum mimbutoni ummahatikum. Allah wa moyoye yabajamu mbuto zaba nyamwe. La ta'alamuna shay'an. Ngato inacho umanyi. Ngasirinache umanyi. Waja'ala lakumu sama'a wal abiswari wal afida. Allah na kuwa matu. Na maso. No mutima. Yonna ya gala ubiringa wibaza Allah urimekura buri azamanya. Abaya abantu tukura buri azamanya ku Allah wafe. Allah subhanahu wa ta'ala akutade munsi omuwasente mmeka. Wacho kura buri azamanya ku Allah. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Yabajjamu mbuto zaba nyamwe. La ta'alamuna shay'an. Ngato ina chomanyi. Waja'ala lakumu sama'a. Na kutonda na kuwa matu. Wal abiswari takomye kumatu. Na manyanti weta ago kurida. Wal abiswari no kuraba. Wal afida no kufumi intiriza mutima. Na ye Allah alaganti batono nyaba chikora nebebaza. Abayi, obuli azamanyo, obuli ukati w'omuntu ne Allah we, ye mwana adamu, okubeeranga amugattako, akola shiriki, chokanga Allah kore debya kore la kubwerere. Wamuwameka Allah kuwa muri mugorina, utandiko genda mmasabu. Wamuwameka okuwa abana borina, golo za teri yobagumba. Wamuwameka Allah okuwa muri mugorina. Gabantu baya ga. Bari qualified okoro muri mugoriko. Weya bari gwesina go wasoma. Allah na agukuwa. Tetuli azama nyanga Allah wafe. Abai, tetuli azama nyanga Allah wafe. Ngaba korela bya korela kuwerere. Omuwameka wallahi tewari. Allah muwameka okukumira ebiyungo kuba hadithe mweraga nti buli kiyungo kyonna Allah chawo mwana adamu alayhi sadaqatun yali baddaki saddakira go saddakira mmeka wallahi byonna tubi Allah bitukolera kubwerere how much do you pay him omuwameka Allah. Allah na kusaka wa sirikara wa kuma. Buliruweba ka Allah na sindika wa maso. Aba sawu wa kujanja. Allah na kusaka wa matu. Allah na kusaka wa mutima. Allah na kusaka wa bongo. Biona Allah na wikora. Gomu wa mekabe ya jula zebatamuwa. Ojana kweka nganga ya jula wa kusinga na imani. Bari nga wakora mirimu ja Allah. Allah na watuara. Abayi tetuwezi ya zamanya angangu mkisa Allah kutuwate. Bobori musawa ya swara. Ngobade mulugendo otambula. Soko imirizewe swara. Jora gato manyobo notuka. Abayi mkore mirimuja Allah mkisa angangu chariwo.
temubera nga baliaza amanya eri mirimu gya Allah. Ya ibadi, inni haramtu dhulma ala nafsi. Baddu bange, zenezi zakecho uliaza amanya Allah watu bwagambi. Nenchifura na mwe jemuri nga chibi, temuliaza amanya nga. Sila mteweli yaza amanya nga. Bweba sawa ya kusala subuhi zuko sale. Etuwala dachika mmeka. Biyo wabude ngabi inji. Ensiyo neya badela wa championi ziriji. Ngaburi woi techibanda chijude. Buri woi techibanda chijude. Era Madrid wa yamaro kutebe goro. Aba wagiza abamu. Ngabasaba. Wachiri. Liverpool efuneyo goro. Gugende emu emu. Atiba bongele dachika satu za extra. Bale tetuili ya zamanya. Ngomukisa Allah kutuwade. Tune kwa saachi. One kwa santi Allah saurira nkugambye. One kwa santi Allah sarawa ondaba. One kwa santi Allah usawazi sarina. Mukore mirimu jaha Allah tembeda wali ya zamanya. Temukoranga shiriki. Basilamu, temukoranga shiriki. Allah wasobole dokube zao kufambuto. Goma inja akuje. Allah wuma inja akuje gwe. Goma inito licha kwe unyisa. Na chakula bila keri ya balala. Elaba kwe unya. Bwebaba kube vio kula bila keri banabwe. Gwoku bakubila kebi vio kula bilako. Musa nu ya chikuata. Sula ya chikuata. Abantu bayine ensimbi mukole emirimu gya Allah. Allah ajja kubeeranga atusiima bihaunillahi ta'ala. Namba ffe ku Twitter eri 0776 bina ana munya bibiri mu abiri. 0776 bina ana munya bibiri mu abiri. 0776 444 220. 0776 444 220. Zimba Kemishego Secondary School. Neba za mwena. Elaba kumyeo. Business line ya fe. Eri kwate simu yo. Niga star. Emu munana tano star. Nya star mwenda hash. Zidamu. Eri star. Emu munana tano. Oho. Star emu munana tano. Manyo budebo kumachabu nubwa buzibu zibu. Ne wallahi tuvayo tuwaweleze. Tue kwa sechirala. Eri star emu munana tano star. Nyasta mwenda hash. Eja kusawa business number. Teka mukaga 00000. Umaro sindike. Eja kusawa mwendo gwe sente. Kuteke mwo sindike. Eja kusawa reference. Teka mwo salamu sindika. Eja kusawa pin. Teka mwo sindike. Ngambye. Star. Emu unana tano star. Nyasta mwenda hash. Eja kusawa business number. Business number ili mukaga 00000. Umare osindike, wano osindika, eja kubirange kusaba umwendo gwe sente, guteke mo osindike, eja kusaba reference, teka musalamu sindika, then eja kusaba kuteka mupini. Ngambye, teka musta, emu munana tano star, nya star, mwenda hash. Star emu munana tano star, nya star, mwenda hash. Business number, edi mukaga 00000. Umaro osindike, eja kusaba kuteka mu mwendo gwe sente, guteke mu osindike. Bono osindika, eja kusaba kuteka mu reference, teka mu salamu, sindike, eja kusaba pini, teka mu pini, osindike. Hassan Masali, Adadi Basali Ramurawa, Hamada Mukawa, Namusazi Hindu, Sifa Narutaya, Sowedi Kamara, Ambrose Kabugo, Isa Luanga, Zainabu Nasoma, Mastura Nansubuga, Hassan Kakoge, Naziru Mbare, Amina Nakuburwa, Audu Musisi, Mutebi Siraje, Chibirike Dauda, Sekaro Faruku, Mzambiru Chigwe, Nabalala, Banji, Betula Wako. Badua Allah obuliaza amanya. Badua Allah tetubiranga baliaza amanya. Obuliaza amanya buli wakati uo muntu na no umutonzi we. Allah chicha atuwa Gaza. Kuberanga tumwaura.
Nobu tamugatako. Wala tushiriku billahi shai'a. Mumazambi omusambu aganyiza Katonda. Erikulembera ashiriku billah. Okugatako Allah subhanahu wa ta'ala nechi intuwe chilala. Era Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Yatugamba anti ijitanibu mwewale. Sabu olmubiqati amazambi omusambu. Mwewale amazambi omusanvu. Ngezambi erisoka yeshiriki kwe kugata Katonda n'ekintu ekirala. Ashiriku billah. Okugata kwa Allah subhanahu wa ta'ala n'ekintu ekirala. Bane temukoranga shiriki mubi. Banange temukoranga shiriki mubi. Allah subhanahu wa ta'ala tamwagala. Obadde obuyinza abo noyagala okulaga nti goyinayo omuntu oba oyinayo ekitonde ekisinga oyo yakitonda tekisoboka. Katonda ayagala tumwawule mu bw'omu bwe. Era ku lunaku lw'enkomerero omuntu alijja maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala nga yali yakola shiriki n'atakola tauba. Wallahi tagenda kulaba kujjana wadde okulira kawo kayo. Omuntu alijja maaso ga Allah ne bw'oliba wasaala nga wasiiba nga jajjawo yali Sudaisi taatawo yali Maturudi baganda bo bebano aba basheikhi Gamidi nga wasulanga ku Kaaba ekyalo kyammwe nga kiri Madina nga murawdha mufunira akadde akawummulamu nga walinga okola shiriki togenda kulaba kujjana sababu Allah taasa shiriki. Mu mazambi omuntu gali tuka maaso ga Katonda nga alina ezambi lya shiriki weriri baamu ejjana mane yane e mie togenda jirabako. Abaye twewale shiriki ate n'abantu baffe tubewaza shiriki n'emiteeko gya shiriki. Bana yobulyaza amanya wakati w'omuntu ne Allah we butamugattako. Allah yagala nnyo okumwawula tauhid ifradullahi bil ibada kwawula Allah mu bw'omu bwe nga tumwawula na kumusinza. Mwawule Allah twawule Allah. Obula munebu karubanga butya togenda nga musabo andaba. Obula munebu karubanga butya muganda wanga andaba togattanga ku Allah togenda nga musabo. Obula munebu gananga butya togenda nga mukwera guza Allah umanya nti wali. Allah wali. Yagano okunonye kitali ye. Yabun Adam owai mwana Adam la tatlubu ghairi tono nyanga chitalinze wa ana lak I'm always there for you wendi ebanga lyonna kululo. Ya ibadi baddu bange nze Allah inni haramtu dhulma ala nafsi nze kenyini sagalira ddala kuwulira buli azamanya nange kenyini Allah. Allah ne buyalira azamanya ani yali mugambyeko ne Allah si muli azamanya. Era buli kyakola kyonna aba n'ensonga ze mwewale obuli azamanya abandaba. Wallahi buli azamanya bubi naddala nga tuli azamanya omutonzi waffe. Tulina obuli azamanya bwe tukola Allah natwewuunya. Allah akuwadde emmere, Allah akuwadde amazzi, oyambadde engoye ziva mu pamba we, owangalidde mulamu obulungi, akuwadde visa, akuwadde byonna, abantu visa ze bakabeeza e Bulaaya Allah azikuwadde, owangalira Bungereza Allah akuwadde, naye ne bukeera ku makya olinaagamba sigenda kusaala oba okoze dhulumu. Olinaagamba sigenda kusaala oba okoze obulyazaamaanya wakati wo ne Allah wo
oganya okusiba atengo oli mulamu oba okoze obulyaza amaanya wakati wone Allah o oganya okusaddaaka atengo obusobozi Allah abukuwadde obanga agamba ntoli musimu eri ekyo Allah kyakuwadde oganya okuyamba abanaku atenga Allah akuwadde obusobozi obusobola obayamba oba otaddewo obulyaza amaanya obuli bainaka wa baina Allah wakati wone Allah atenga tosobola kuwangula mutonzi wo. Bajamati mbiranga baliaza amanya. Allah tabu wakara. Allah baliaza amanya tabu wakara. Ya ibadi, inni haramtu dhuluma ala nafsi. Badu bangi. Nazizo baliaza amanya kunze. Nembu fura haramu. Jemuri temuliaza amanya anga. Omuteko ogokubiri. Insha Allah taala nenga buli muteeko gwenjogerako nja kusaba buli asobola okuteekayo kyasobola okuteekayo insha Allah taala tuteekeyo tuyambagane Allah abirenga atuwamu obulungi tuyita ku 0 7 7 8 3 2 tuzimbe essomero lya Kemishego Senior Secondary School Kemishego Secondary School yagala erinnya ly'Omuganda nga ndaba abaina mu mitwala 5 abaina mu milioni 10 abaina mu 10 abaina mu mitwala 2 tuveyo tuyambagane tukole mirimu ja Allah subhanahu wa ta'ala. Business line ni gasta emu 85 star nyasta mwenda hash star emu 85 star nyasta mwenda hash eja kusaba business number elimu kaga 00000 kaga 00000 maro sindike bono sindika eja kusaba mwendo gwe sente guteke mu sindika bono sindike eja kusaba reference teka mu kigambo salam osindike bono sindike eja kusaba kuteka mu pin teka mu pin osindike oba MTN yeyo umuteko ogwo kubiri gobaita dhulumu baina al-abdi wa dhulumu baina abdi wa abdi obulyaza amaanya obuli wakati w'omuntu n'omuntu nam obulyaza amaanya obuli wakati w'omuntu n'omuntu bwebaita obulyaza oyina akola obulyaza amaanya ku muntu munne bannayimbe wazo okubeera abalyaza amaanya eri bannaffe tukola obulyaza amaanya eri bannaffe naye nga Allah tabyagala. Obulyaza amaanya bwetukola ku bannaffe ku lunaku lw'enkomerero Allah agenda butubuuza. Omwanadamu akuwadde ekitereke kye okibbye. Omwanadamu akuteresezza kyakuteresezza n'omaliriza ng'okibbye. Abantu bakola obulyaza amaanya naddala bano abatunda amataka si bonna abamu. Omwanadamu asasudde ssente ze. Akusabye ettaka lye omubuza abuza. Musiraamu omu bamuŋŋambye mukwano gwange yagenda ng'agula ettaka mulimu n'ennyumba ewantu omu nnyumba ya bbeeyi ennyumba yagigula emmiliyoni 12 naye essente nga yakisomesa skin nakola shukuru nakola biki nakola biki abali awo omusajja nga amugamba sebo kati gogo balese nyumba yange njeetaaga. Allahu akbar wallahi nga bamuguza mpewo kyokka nga amuguza swahaba we nnyo ngaali mwogo omuzannyo swahaba we nnyo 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 abanadamu mutyo olunaku lwe mugenda okusinkana Allah nga tunakuwaza bannaffe obulyaza amaanya wakati w'omuntu n'omuntu obwo nno Allah tabuyingiramu musooka kwesootinga ate buli muntu akubanja buli muntu gwewanakuwaza buli muntu gwakolako obulyaza amaanya mwana wange lwana nnyo bireme kutuuka yawmal qiyama kubanga tojja bisobola.
Mwana wange wali wanye nnyo obulyaza amanya bozokola ku bantu ne butatuuka lunaku lwa nkomerero kuba ku lunaku lw'enkomerero bigenda kuba bibi nnyo. Abantu koza obulyaza amanya ku bakozi b'ewaka ba made. Maskini akola emitwalo etaano omwezi ayoza agagoye gayitirivu afumba n'asiimuula n'era oluggya ng'era ebyamuleesa bwe biri n'abaana babatuusa okweyoleza bonna n'atandika okubooleza omukozi. Basiraamu tutye Allah. Omwana n'atuuka okugenda okudda ewaabwe wallahi nga talina ne transport amutwala kyokka nga akoledde emyaka 10 naye ng'abadde tasasulwa maaso ga Allah. Nasanze omwalimu omu e Bulenga ku Saturday. Omwalimu n'aŋŋamba seka nkumanyi. Ne mugamba alhamdulillah. N'aŋŋamba wajjako n'aŋŋamba ekifo gye nagenda. N'aŋŋamba gwali mukolo baakuleetanga omugenyi omukulu. N'aŋŋamba naye waliwo seeka gundi n'amuŋŋamba. N'aŋŋamba yakola essomero n'ensomesa ye emyaka 15. Ne tulagaana sente zange agenda kuziba abadde ng'aziterekera ŋŋamba azinterekera. Mwaka gye tukolaganye 15 ŋŋamba agenda kungulira mu poloti na mmotoka. Yatuuse ovaayo endagaano ng'ono yazikyusa dda. So abba n'avaayo n'agamba mulekedde Allah alinsasula ku lunaku lw'enkomerero. Temukkiriza bantu bakwasa Allah. Bw'oba osobola okusasula omwana Adamu ku duniya kikole. Ku lunaku lw'enkomerero ojja kunoonyaza omusasula nga tozirina. Ekyo nkikubuulidde. So baganda bange bitiibwa era kanziremu neebaza abantu bano wammanga era abazze baweereza Janat Kirwana Nantume. Eno ye Salam TV. Adhan ng'ekutuusibwako. Oyagala poloti enteeketeeka obulungi? Jangu mu Sema tugikufunire. Sema Properties Limited tuli ku Sema House, ekibanja 559 ku Bumbuload 1 Ndegeya. Essimu 0774-0023-23. Hotel Africana. Come as a guest and leave as a friend. Hey!
Dua after adhan. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'imah ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wa ba'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. O Allah, Lord of this perfect call and this prayer to be established, grant Muhammad al-wasila a high and special place in Jannah, and Al-Fadila, a rank above the rest of creation, and raise him to a praise platform which you have promised him. Adhan, nge kutusi wako. Oyagala poloti entekete kwa bulonji, jangumu sema tujikufunire. Sema Properties Limited, tuliku sema hausi, echibanja bitana tani muenda. Kubombolo duwandegea, esim, zero musamfu musamfu nya, zira minundi esatu, bilia minundi esatu. Hotel Africana. Come as a guest and leave as a friend. Eno, yes, Salam TV.
*5#. *5#. Eja kusaba business number. Business number elimu kaga 00000. Maru sindike. Eja kusaba mwendo gwe sente. Teka mwendo gwe sente. Omare osindike. Bono osindika. Eja kusaba kuteka mwendo reference. Teka mwendo chikambo salam. Oberi nyaryo. Osindike. Bono osindika. Eja kusaba kuteka mwendo pin. Abadu wala abamu kupaweleza. Tuinawo hani ngitoni Chiburia. Senkubuge Habiba. Namakula Joelia. Chiago Farida. Sumaya Nakato. Ha. Onono. Sumaya Nakato. Aweleza sadaka. Masha Allah. Onono gwemura wa Allah msasiri. Asoma mauri ya kumukutu ogumu. Ne wallahi Mungu wa msasiri. Ate tumurabie kesawe no. Gaweleza wano. Summa. Barakallahu fiki. Mungu akubarake. Mungu asumurule. Mungu ayongero kukuta hasa. Ayagala umura. Ayagala nyugende Maka. Sawa Allah isize kusadaka yeno. Allah akutware Maka. Allahumma amin. Sawa Allah isa kusadaka Yusumaya. Allah akutware kunyumba HT wa Kaba. Allahumma amin. So baganda wange mwena. Mujetu tukolomuli mugwa Allah guno. Tugujeo gugwe. Insha Allah. Mani tuguina kovu sobozi. Kemi shego. Siwe bayita. Tukeyo. Fenanga Allah subhana wa ta'ala. Atuanu kurabu anu kuzi. Mujetu tukolomuli muguno. Sawa Allah subhana wa ta'ala. Fena atuanu kure. Zimba Kemishego Secondary School. Zimba Kemishego Secondary School. Lizimbe somererio. Ligwe. Ngei mwazimba bare. Senior Secondary School. Kadine Kemishego. Mje mulizimbe. Lachuma ya yungira sente. Yungira sente. Kusente nyingi zorina. Inshallah utala. Business line. Erista emuna anatano. Stan nyasta mwenda hash. Business number. Elimukaga 00000. Maro sendike. Mwendo gwe sente, guteka mwendo gwe sente, osindike. Eja kusabu kuteka mu reference, teka mu salam, osindike. Eja kusabu kuteka mu pini, teka mu pini, osindike. Insha Allahu ta'ala. Ngambi *5#. Business number. Business number 8600,000. Mtuwaru nkaga, sindika. Bono osindike, eja kusabu mwendo gwe sente, guteka mu osindike. Bono sindika eja kusaba reference. Reference teka mu salam osindike. Bono sindika eja kusaba kuteka mu pini. Teka mu pini osindike. Ngambi *185*#. Business number. Business number 8600,000. Mitwaro nkaga. Mitwaro nkaga maro sindike. Bono sindika eja kusaba mwendo gwe sente. Teka mu mwendo gwe sente osindike. Bono sindika eja kusaba reference. Teka mu chigambo salam osindike. Bono sindika, eja kusabu kuteka mu pini. Teka mu pini, omare osindike. Insha Allahu ta'ala. *5#. Business number, 8600,000. Emitwaro, mkaga, bumala sindika, eja kusabu kuteka mu amount, teka mu mwendo gwe sente, omare osindike. Bono sindika, eja kusabu kuteka mu pini. Teka mu pini, omare osindike. Nziramu *185*#. Business number 600,000. Sindika amount. Teka mu mwendo gwe sente sindika. Reference. Salam sindika. Pini. Teka mu obedenga osindika. Insha Allahu. Subhanahu. Wa ta'ala. Ira. Wano irinya lu ngenda bandi daba. Ngenda kubandi daba wano. Ngambi niga *5#. Business number 600,000. Omare osindike. Bono osindika. Eja kusabu kuteka mu. Omwendo gwe sente. Kuteke mu osindike. Bono osindika. Eja kusabu kuteka mu reference. Teka mu salamu sindika. Eja kusabu kuteka mu pini. Teka mu pini osindike. Insha Allahu. Taala. Njabu banku rengira burungi nyo.
mukaseera kano insha Allahu taala. Zimba ke Mishego Secondary School. Abantu mwenna abaweereza, saba Allah subhanahu wa taala, wallahi abasime. Saba Allah subhanahu wa taala mwenna abasime, Allah abaweemu obulungi, abaweemu obulungi, abagulirewo obulamu obweyagaza insha Allahu taala. *185*#. Business number 600,000. Twalonkaga sindika eja kusaba amount, teka mu ndogo sente sindika eja kusaba kuteka mu reference, teka mu sindike eja kusaba kuteka mu pini, teka mu pini osindike. Tuina wani omulala Sadiq atugonza tuli ku kigambo dhulum, obulyaza amanya, obulyaza amanya. Adhulum Allah subhanahu wa taala tayagala bulyaza amanya. Abantu baliaza amanya bannaabwe, abantu baliaza amanya bannaabwe. Obuliaza amanya bwe lokati w'omuntu n'omuntu bungi nnyo mu bantu. Golina omukozi wona kolera emyezi mwenda, goroza aliawa headmaster, goroza omusomesa oyo aliawa. Dukira akera kumacha uwo nasiba uwo naddayo kiro. Omuzadde goroza sende z'ogaana okusasula school fees, goroza baba somesa baliawa. Okimanyi nti oba baliaza amanya b'omwana wo bamusomeseza, abamu bayina enkola, asomesa taamutaamu wano n'amugjawo n'atwala ewalala, nawo n'amugjawo n'atwala ewalala ng'agenda alyazaamu. Wallahi billahi tallahi ku lunaku lw'enkomerero mugenda kubasasula. Ate tebigenda kuba bya ssente, emirimu gyo gye bagenda okukwata. Temubeeranga balyaza amaanya, abaali temubeeranga balyaza amaanya. Nabiyuna Muhammad atugambye, ya ibadi baddu bange, inni haramtu dhuluma ala nafsi, nze Allah nazizo obulyaza amaanya kunze nembufuura haramu gye muli. Temulyaza amaanyanga, abaali temulyaza amaanyanga. Allah taagala bulyaza amaanya, obulyaza amaanya buli wakati w'omuntu ne Allah we, obulyaza amaanya buli wakati w'omuntu n'omuntu. Nabi abuuza sallallahu alayhi wa sallam ti atadiruna manil mufris, mumanyi omwavu lunkupe. Ne bamugamba al mufris ya rasulallah, omulyaza amaanya wayo mbaka wa Allah yoyo man la dirhama, ataina wadde olwataano. Nabi nabagamba si kituufu. Nabi nabagamba nti omulyaza amaanya yenna yoyo agenda okujja ku lunaku lw'enkomerero nga wakadishata mahadha, yatemerera munne n'ageya munne, wa akala mali hadha, n'alya sente ya munne. Omulyaza amaanya bambuza, omanyi omwavu lunkupe? Nabi yabuza atadiruna, nabi yabuza basahaba atadiruna manil mufris, mumanyi omwavu lunkupe? Ne bawanika emikono. Nze aha gogamba otya, omwavu lunkupe yataina mu kikumi, omwavu lunkupe yataina mutwalo, omwavu lunkupe yo yataina wadde wasula, omwavu lunkupe bonna ne baddamu bye baddamu. Nabi nabagamba si kituufu, mwenna omwavu lunkupe temumutegedde. Ne bamubuuza yani ya rasulallah omwavu lunkupe? Nabi nabagamba omwavu lunkupe yoyo agenda okujja ku lunaku lw'enkomerero n'eswala nga yasala eswala ate nga ntuufu, n'asiiba ebisiibo nga bituufu, n'asaddaaka saddaaka nga ntuufu, n'agenda e Makka n'akola hijja hijja nga ntuufu, byonna ne bituukirira, ajjenga empeera alina nnyingi. Neeraba obwavu we bujjira nga kadishata mahadha wa akala maali hadha, ajje nga yageya munne n'atemerera munne n'alya sente ya munne n'ageya, kugamba nga
azaina byakora akora katija tukesera bwaliaza manyanga banji bwageyanga banji bwaita abalogonga sibalogonga banji bwagamba anti bakubanga tebakubanga banji kati Allah agambe ngenda kibalansinga bwenti musilamu oli akubanja amanja ki wamwogerera wamuyita omubbinga simubbi leto obujulizi obulaganga mubbinga atolina nga wayagala kuono nalinnya lye bakwate swalazo baziweye bayole swala baweye olaminzani obwekendera abadaine swala nga wageya munno abantu mugeya abakyala mugeya balete ngotandika mamafua oli wandu kuwe janguru norocha banne yesagala kulimba runo bannaye lwendese runo hao luocha jangu bannaye tukwatagane ndukuwe nolumwere sawezo oli mukugeya bantu buligo wageya Allah amulete ateka seda kaite divya gama nsonywa kuno kunsi otetondera muntu bulabanga omuntu gwali azama tosobola musasula waakiri mutuukire omugeye muganda wange nakunyiiza nakusobya nsaba kunsonyiwa muganda wange nsaba kunsonyiwa wallahi Allah ajja kukusaasira osegedde mugenzi nsaba kunsonyiwa lilla Allah ajja kukusonyiwa kyakusatu eri omulyaza amaanya ajenga waliye mali ya munno abantu bali de mali ya banabwe abana babereyo ko cheyone batoba nakore emyaka ebiri wallahi obusente bwe nabu kunganya busente ngawe batero buyita bwa kikazi nabu wereza urusa wereza sengawe urusi muganda we urusi mwami we olusi mchala we wallahi abachala abamu arabe sajja chikera kweba kade chagala kola na gamba zengenze bweru kola naga ngenze bweru kola wallahi natuke bweru natoba nakore emyaka ne emyaka wallahi amaro kola emyaka ena nagamba agula kapoloti nagula nagawa zimbaka yumba akoma wa manyi ya mara poloti ya mara nyumba ya mara duka okoma wano wallahi ngatabirina ngaba muri azamanya maskini emyaka enali kucheya yera myaka enali muchiyumba abana obatera okumpereza message nengo ulire ntoba je batoma muno ulia nenna ku wallahi abana obakadama Allah basasire bambi nebateka wembera mwana nasomo mwana nasoma omwana nabera yo natoba ali kungweza abawarabu ali mukiyumba yera wallahi nebakore emirimu emyaka jena nawereze ensimbi silamu nazilia natatukiriza amana omwana uyu ya malkia magenda kwesibako waro mkwanu gwangomu ainensi jialimu nga atoba akora na uweleza sente olina mugama na kuguli deporoti kuntebe rodi agendo okuda nga poroti umisira mtu ya jigula amulimba chokanga jamama zei miaka mukaga alikucheyo miaka ebili kontra kiwe guwako weyongeza emyaka ojiwe rebiri baba waya akadde ne baganti usobola okudda ono okomawo nebo osigala basobola akaseera ako kakuwa mu sente ona ganti aka nsigalire ddala ngugategate ntuke Uganda nga mpumulira ddala lumu wallahi agenda okudda ono nge sente oli yazirya tuti Allah Allah jatubuza kulunaku lwenkomerero so njagala mberenga mu kaseera kano kennyini ndaba amanya g'abantu abasembyeyo tusembyeyo enamba y'essimu eno 0775-84-222 0775-84-222 oba business line ogenda jira bakuskulini eri star 85*469#business number
eri 600,000 twalo nkaga sindika eja kusaba muendo gwe sente guteka mu sindike bono sindika eja kusaba kuteka mu reference teka mu salamu sindike eja kusaba akuteka mu pini teka mu pini osindike so mbasa abaganda bangabitibwa tetubera bali azamanya eri banafe tukole emirimu jaffe Allah subhanahu wa taala ajatu sima tetukolanga buli azamanya obuli azamanya Allah taba nekwo funo ti amanyi agenda kumukamuno kuna kulwe enkomerero nochi jukira kuna kulwe enkomerero ino kumwetonderanga Allah aliyao Allah lete kamera nawe bakulete mukasera ako Allah akulage ngo oli kumukamu sajja goyogereza Allah akulage nga oli muroho jina mukamu sajja oyo no musasura kiddala gwe kiyama ojemu engo yoyende kumukamuno ono omusasula kikulu nakulu enkomerero oyo gwoyendede ku mukyalawe goluza kiki ono omusasula bigenda kuba bizibu olunaku olwo tegenda kubaayo bansonyiwe bansonyiwe saagenderera wallahi wagenda kulugenda kuba nga si lwakuzannya saba Allah subhanahu wa taala atuwe obulungi era mukaseera kano nagala mpunzike n'abantu bano wammanga alisaati na igaga Abakari Sebyanzi Muzawwaru Muyingo Luki Kabugabe na Ira Kusima Fatuma Nalunjoji n'abalala bangi nnyo saba Allah subhanahu wa taala fenna abeerenga atusima ate fenna abeerenga atuwamu obulungi n'ebigambo ebyo saba Allah atusime Allah atuwemu tujja kuddingana olunaku olwokuna okuva essaawa 10:45 mpaka essaawa 12 mubeeko ate n'olunaku lw'enkya abali ku Salamu TV twagenze abanaye abatulaba ku NBS Salamu TV twagenze ku Go TV mujitekeko mujirabe insha Allah taala ye TV yamwe muberenga mujiraba tuli ku Go TV muberenga enamba ya Go TV wano kanji nonyi wano njiba wenga sina sibula insha Allah taala enamba ya Go TV eri Go TV channel 392 genda ojitekeko muberenga insha Allah olaba Salamu TV nja kuba kona ko lwenja tumaleyo musomo gofe kusawa 3 mpaka sawa 4 ezekiro muberereko temuvako tubagala nnyo saba Allah subhanahu wa taala aberenga bisatu chenda mubiri echano ya Fair Go TV nkoze ne muganda wange Kasim Katerega nkoze ne muganda wange Agre nabalala muganda wange Kasozi mzee Kasozi nejali wagulwao tudingano na kulwencha Allah atukume abantu bo muchikubo kumandera olokutane juma tuliyao inshallah muje tusale fene juma wala hadha assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Eno ye Salam TV. Ekitiba ky'omuntu yenna kitandikira ku nyambala. Aba Ajmal Collections, abasangibwa seta mukono, bati kudde mali. Bano bakafuna mukutuusa ebyambalo by'obusiraamu eby'omulembe ate mu fashion ennungi ddala okuva mawanga nga Turkey, Saudi Arabia, Dubai, Egypt n'amawanga amalala mangi omuli ebiteeteeyi ebirungi budress kusana amakanzu g'abaana abato obukaaya